Embeera eri tensi naye si eya bulijjo gye tutera okukoleramu. Tulina emisango mingi egibadde gigenda mu maaso mu media industry ne entertainment industry naye mwebale nnyo mwebale kwagala YouTube eno mwebale goberera mukutu guno bannaffe abali ebweru w'eggwanga bannaffe abatulabira wano munda mu ggwanga manyi bateroga batubeerabira bannaffe abatulabira wano munda mu ggwanga amanya n'eddoboozi tamala emirundi Junior nze siri mutabani wa mulaalo nga Wisdom Kaye Kaye Lwasa amunoonya nalabye n'eka video ke yamukoledde era amunoonya Lwasa ng'awoninga teyamuwoninze in fact ku luno yabadde amutegeeza Lwasa ayagala mukwata olw'ebintu byabadde azze amwogerako ye mwami Lwasa byalowooza nti si bituufu naye awo we tutuuse manye president bweseetingibwa tumenyemenye Lwasa bw'anaaloopa Kaye nti yamudefaminga Lwasa character ye tedefamingibwa is not defamable in way of thinking because to be defamable in okukakasa court defamation kyeki tiwanjogerako ebintu nga si bituufu ne binnyonnyonera erinnya kaka tuddeyo ne tupima erinnya lyo lisobola okwonooneka kuba abasinga obungi gayonooneka oba nga gwe wali eyonoonera kakati you must prove to court nti ebigambo Kaye byayogera ku Lwasa byamwonoonera erinnya kyesasulirako erinnya lya Lwasa lyayonooneka dda just ojja obujjaka video kano nga yeyambudde n'okalaga omulamuzi omusango bagukomyawo you are not defamable in a way of faking members of society. Character assassination is your character assassinatable. Yes. Because waliwo character nga gwe kennyini gwe assassinating already. Gwe wekuba amasasi. So in way of faking members of society defamation Lwasa tasobola giropa Kaye because tali defamable. Second, kati offensive communication. Offensive communication ekizibu ekigirimu eri etteeka nti oba byenjogedde bituufu oba bifuye teringa defamation nti wanjogerako ebyobulimba kitegeera naye bino offensive kiva kunyiiga tamale wangamba simanyi kwambala kyanyiiza offensive you have offended me kakati simanyi teekeryo naye mukulu wange ro yange nti nabo bayagala oddekyusa amukwa ne kooti tesobola kupima wanyiiga otya. Offensive communication ye muntu okwogerako ebintu oba bituufu oba bikyamu ne bikunyiiza batunuulira bunyiivu bwo you offended okitegeera kakati tulina okugenda mu kooti tupime we wanyiiga kolo tewali oba weeyambula kakati n'okupima bunyiivu bwo so ayinza okuyita mu offensive communication. Lwasa yagamba nti Kaye abadde amuvuma ng'amwogerako but I think the statements bakayeze babadde boogera ku Lwasa yabyereetera. You cannot be a social nuisance. Social nuisance si kivumo. Just state gy'oba olimu. Nti ogudde ku kkubo ng'otamidde. Kakati abayitawo banaagamba ki. Kakati by the mere fact nti Lwasa alina ebintu by'azze akola sincerely nga bw'oba obitunuulidde era biraga nti ye kennyini ye yeedefeminga. Kati ate ffe nga society ne tuvayo ne tutuula wano ne tutandika obyanalyzinga ne tutandika okuwaayo fair comments, okay? In our opinion. Ate gwe n'okera ku bakyalo kati buli anjogerako nnyenda musiba. Kakati Lwasa mubamwogerako Kaye yamwogerako. So many people. Kakati mu kooti ogenda kuloopa buli omu. Kakati awo ensi bw'etuuse nti bino ebintu byafuuse nga sijja gamba nti bya kisiru naye buli omu oba ayagala kulagako nti gundi nsobola okutwala mu kooti. And second kyebeerabidde courts are based on reasoning and evidence. Kooti Abannayuganda balowooza nti omuntu bamutwala mu kooti kiwedde. You'll find a hard time Lwasa to tell court oba ddala naawe character ye eri defamable oba assassinatable. Segera gwe moral oli otya? Because court to come to law you must come with clean hands. Segera naawe olina okujja nga mu butuufu waliwo kaliba ne character gy'olimu okugoba emisango gino eza society. Kakati n'olwekyo bano ba Lwasa naye waliwo ababali emabega waliwo ababikola ki okubashatinga down. Lwaki blogging mubadde mufuuse tabbu? Kankubuulire bagamba nga babloga tebasoma babloga tetumanyi because blogging is an extension of journalism. And a blogger mu nsi ziri ezaakulaakulana you must have a website content ayina kuba wuwo kitegeera but blogging ebadde etutte mainstream nti Bakaye bano
however much ba mainstream bali bo balaba nti bano bakayete bategeera bye boogera bya rumors nebe balina numbers because in the media it's all about numbers. Yes. Tolowooza nti program gyokola neekaye ina 30k TV batejagala otegeera because TV zina programs nyingi but in digital market it's all about what numbers. Oline wabanga musiru kati mu America waliyo bi program nga tebitunda nga bya kisiru naye nga abantu babiraba era nga bikola sente era nga babirankinga mu byekisiru bya abantu bayina programs abatunulira ku mainstream ne kakati entertainment eridde nnyo bino byonna ebirala Joseph yadda tugamba nti entertainment yali esembayo wansi mu pyramid, education nga yali waggulu, politics nga yali waggulu, kati byakubasama entertainment kati yekulembedde information za entertainment kakati bano bakaye babadde bakoze alternative ti ku mainstream waliwo ebitayitibwako program nga za sikuriputi because tolina okutuna mainstream tandikira kuba ona ba mainstream media basajja ba state bananyinizo ba media center si bonna naye abasinga obungi basajja ba state atabala ba businessmen because mainstream china tetulinga nga agakani ya investinga nnyo mu media ye Kenya otegera kati wano investor ki mutalina lupapula lwa mawulire so by investor between bano abagagga baffe betumanyi ba Drake ba Kirumira they have not invested in media kakati bani aba investors in media be bali mu government otegera oba abaina akakwate oba abakola business ne government kakati gotogena genda ku TV ya musajja nga pastor nga akumwa maje otandika okwogera ebintu ebikuba ki kakati n'olwekyo kakati bano mainstream ene badde etandise okuba nti bagikakanyiza ku maanyi ti omuntu addawa ku YouTube ye n'alinda wisdom kayi byagenda kwagenda byogera nga webiri nga tabisengejjaamu kakati ekyo waliwo abali mu mainstream nababatula ne bagamba after 10 years tugenda baawa after 5 years tukyalina audience so who are the people abatwalako audience ba YouTube bani abakola YouTube Isima Kaye they are the daily analyst balina views maker bakwata 30 emitwalo 3 tutandiko bakakanya kakati eyo nayo group jeri second eyo weriyo group y'abayimbi kubanga bano bakaye they are entertainment analysts bali nnyo mu entertainment eriyo abantu boyogerako bonga balaba nti ate otta brand zaabwe gye bali naye ng'obagamba bituufu otegera omuntu n'omugaa nti gundi wagwa nga kituufu yagwa nga mu butuufu ne bwogenda mu kooti kwa kooti ejja kubuuza nti yagwa naye ayina yalubamu mu bayimbi 10 mwali nga taliimu kakati eriyo bano abalaba nti yes twagwa kakati mutulumba netulaga public nti nagwa offensive ongamba kituufu naye lwaki okiŋŋamba otegeera so because those are fair comments nange tamale baŋŋamba nagwa it's okay buli omu agwa tetuliwo ferongo time nsobola nange okuvaawo ku media eno yalina abasajja bamaanyi ne bakola ki ne bavaawo so buli omu agwa that's a fair comment oyinza gyesigamako so ne mu music industry eriyo abakola ki kati aliyo ne bannabyabufuzi gurupu yaabwe bano ba social analyst gye bafuukidde problem nojja wano minister yabbye sente n'omukalakata bulungi nga society bweyagala wamma omukalakata kyotajja kukola ku mainstream okitegeera kakati ekyo ne kijjawo kakati zino forces zonna essatu ziyinza okutuula wansi ne zigamba no tukoze tutya okwerwanako Minister nange banvuma kyovulanga baga nange banvuma naye tamalayo bavumaki awo tatuuka waga munene ffe batuvuma abaana abo nange banvuma naye bakuvuma sente za covid zebaali zo lwaki tozoogerako noga naye banvumira sente zaki za covid kale tebalina facts kituufu tebalina facts kubanga evidence zibeerawo kubanga abantu bangi tubamanya even closeness to facts it is a fact kwate bayinza sibala luti bakusanze eri ne bakola ki ekyokubiri buli wojjanga mu media n'ofuuka celebrity oyina kitegeera nti you are prone to criticism public because awo oba ofuuse public commodity era abantu bonna bandibadde ba celebrity naye waliwo abatagala kamera best example nze newerako nye example maama wange
tayagala kamera yandibadde afuuka celebrity najja ne bamwogerako because what is news is a name. Yes. Ne to avoid social criticism obivaamu noweddira wabbali teri yajja kukimayo naye kasi tojja mulayiti naawe no enjoyinga benefits za layimulayiti naawe no commentinga ku balala naawe nojja mu showbiz kwa showbiz entertainment industry etunda ki showbiz kakati bano balwasa tebabasanga mu nsuku zaabwe ozze weeyambudde oli mu lodge olina akanankani katini gwabitaddeyo otegera banyi nnyo babeera mu malodge ate gwokomentingako munnamawulire so what needs to be done? There is a lot of interest. Nenga zonna zikuba. Ogwakaye ne Lwasa gugwa gutya. Lwasa alina obujulizi okumala. Lwasa tayinza guwangula. Singa kayabera ne baloya abalungi. Because buli kye bamugamba kiri public. Otegedde ye kennyini yaleeta life yo kubaaki. Nawasizza ono. Nadda ku TV nanga bannanga ono namugobye nabatanzi kati nina mulala. You cannot fight a story gwe kennyini gye weekoledde. Tamale singa nvaayo wano nenga nti Faluko manyi bangobye ku mulimu ne abantu ne bagikubakanyako ebirowoozo but you are the one who started this gwe wabitugambye kakati naffe tuzobikubaganyako sajja wange kaye so but all in all kaye mukubire ku simu they want ankubidde ku macha nangamba abando bagenda kundoopa nyenda ku UCC biki namugamba kaye for us we are behind you. And omuntu akulopa is good character nga Lwasa singa abadde si Lwasa nga character eri defamable Katikiro oyo tunka naye oyo tunka naye naye kuki kisinziira kuki kakati bano bonna bagamba isima atuvuma kaya atuvuma gwe bambaboze bakuvuma kuki awo wabeera gwayenda ku bakyala nojja nokola ne videos ku mativi agenjawulo ng'ogamba gundi namugobye nina mulala embaga zammwe mwabaziteeka public lebanyi nnyo bakola embaga so when you make yourself a social commodity you are equivalent to social criticism. Tugende mu kooti kyekisibye fayiro ya case ne banne kankubuulire balooya abantu bonna ku media bakitegeere be balina okwerwanirira. In fact ekyakoze difference between the case and Isma is the power bani abamubeereddewo okumulwanirira okitegeera yenjawulo tuyina case ali mu mainstream media akolera company y'amaanyi nga Next Media akyaliyo muki mukomera tuyina buloga gwe bagamba nti tebategeera abafu ye yakoze atya nga looya akutte musango ogwo ye honorable ki kakati ekyo tosobola kugamba nti omuntu ayina lawyer nga mubaka wa parliament abatazitowa okitegera kooti yabadde esalawo ebintu bibiri. We were checking the power of mainstream and the power of blogging mu Uganda. Bwogwa mu bizibu, how much can that so-called company gwe munamawulire ali ku mainstream okolera Bukedde okolera NBS okolera Spark TV you see those brands those companies have money and they have good lawyers. Okitegera compared ku babloga kwaffe tetulina sente and our lawyers are not what good. So omukozi yenna you must be protected by the company. Nalabako Kasuku mukwano gwange ebya radio we byabaawo abantu bangi bali bagala bamukole ki bamujje ku mpewo bamugobe ne ku Daily Monitor oba Daily Monitor yetwala Dembe FM naye sebo bakamabe ba studinga their ground ne bagamba ajja kukola ki ajja sigalako kakati case yabuza abamulwanirira. Why? Because one company ezo ezisinga ba hypocrite ekyo kyonjagala nkibagambe they only care about their business. Leka nawe lwaki ba hypocrite lwaki jogera bwete ti ba hypocrite okitegera tosobola kubanga case ku ssaawa ya leero abasajja baatidde okujjayo amaanyi gaabwe kubanga mukama waabwe Tata Kim Kalisa ayina sse mu Uganda nti ne bwe kiba kyetaagisa akyasobola okukola ki okuyiwayo omubiri. At least that I know. Faluko, I am speaking this authoritatively.
mukama wa Kaizi nga yagambye kuyiwawo mubiri Kaizi avaayo naye ekiganye nti bano bakama baabwe they are only minding about their brands and their businesses. Kaizi bwakola program netunda nga bwabadde azikola awo abeera mulungi nnyo eri company. Naye bwafuna ebizibu company ng'esooka ejjawo obulungi bwa Kaizi because bulungi ng'etandi kugamba brand yaffe efiirawa. Bwe tuyingira mu kintu kino what do we lose and what do we get? Yeah. They will sacrifice you basing on their brands. Nenga wandisubidde company erina kumaanyi you have Sanyuka muyina Salama muyina NBS you have the media power to shape interests. Eza politics bazishapinga abasajja abo nga bagambye kukuba wano balwana entalo zino ziguka ez'ebyobufuzi muganda wange naye munnamawulire munnamwe notuuka nga omusajja tewalina production warrant. Really kooti eyo wagirabye? Kooti nagirabye. Saalabyeko kuba manager kwaka tuli ku mainstream munnaabwe yakwatiddwa and let me tell you Kaizi ceases to be Kaizi n'abeera munnamawulire otegera ekiri atabaala kyekirina asigadde eki kikyotegeeza bannamawulire balowooza nti ebintu we bigwa ku Kaizi owa Next Media nga baga ebyo bya Next Media. They don't know that when you go to courts precedents are set. Emisango egyo gyonna gye tuba tugityamu president nti ogwa Segirinya gwateekawo president nti omuntu asobola okwekweka ne batakusamoninga noba nga tolina musango tamalayo yagala kunsamoninga bantu abe mukoti dwendako Dubai naku 10 kati president eriki eriseti kakati gwe Kaizi we bamukwata nga oli munnamawulire nga okola mawulire malala ketugamba oli wa radio nosigalayo ng'otudde nga nti ebyo tebinkwatako bakatwale naawe ekiseera kigenda tuuka kuba nze natuuse mu kooti muganda wange nga ndabawo babbuloga bokka Uganda ena radio mmeka? Uganda tuli mu 10+. TV ziri mmeka? Singa buli mukozi wa radio yasindise manager we okwata Kaizi is an attack on what? On mainstream media. No personal issue za Kaizi siza ba mawulire tuleme bayingiza ati kankubuulire munnamawulire yenna bw'aba akwata amawulire ng'ali alina waali that is a professional. Otegera mulimo nga bw'owulira ati Faruku mwina YouTube oli owa YouTube omulala bamukwata naawe baba bali mulimo baba bali kugwe oyinza obutaagala Kaizi ng'omuntu naye bali ku mulimo gwo. Otegera abayimbi government we batandika okuyimbira mu Museveni Eddie Kenzo y'omu ku bayimbi abasooka okuyimbira mu Museveni waliwo oba mu kaluka 2015 oba mu kaluka 2 mumekawo yamuyimbira Kenzo yayimbira Stamina. Otegera president oba yamuwa Range Rover oba yajje kulya simanyi oba bagimu. Otegera abayimbi baali batandise okuyingira mu byobufuzi by the fact nti Kenzo was there okuyimbira mwami Museveni. Mwami Museveni n'abali mu government baddo ne batula ne bagamba abayimbi bano be bayina abantu olunaku lujja kuca batwefuulire Bobi Wine kwe kujja singa luca ne batwefuulira nga ate be batuwa abantu okuyita mutu bakoledde ki kati waliwo omuyimbi eyalabanga Kenzo ng'ayimba ku concert z'enale munaga ebyo bya Kenzo tebitukwatako byagenza okumaliza nga byonna bibakutteko tebakyayimba kakati bannamawulire ba mainstream divisions ne bakama baabwe okubalekerera yenjawulo yokka eyabadde mu kooti kubanga Isima babbologa tebamulekerera babadde bakubye enduulu bonna nokuba enduulu is part of propaganda war. Yes. If you don't have a stone and a gun your mouth can act as both. Bano honorable numbers tebafunye mbyabufuzi kwa abayina emmundu waliwo bakana abaavu mu pepe Isima yakoze amawulire nasinga munnamawulire wa mainstream. That is a weakness. And government ekimanyi tibona akwata ku wisdom kaye abalekanyi bangi otegera naye bwona akwata munnamawulire wa Dembe FM osolo mukuba emige ensi netambula. So in the long run they are killing their job and nobody will be there to fight for them. Okay. Baloya babwe company yabwe
There is no production warrant. Really? Bakwatako. In fact, is a chino sichirabangako awo ku Next Media kwa bakwatako no Simon anyoyo bamukwatako naye n'amaanyi ge basaawo oba balina bannamawulire bebaka because kyenawuliddeko bo bagamba mbu ate bano balina contracts za Sanyuka tebalina za NBS mbu ate Sanyuka ate oba ya Star Times oba bagitwala balala otegera kakati ye Tata Kalisa NBS erabika gwe ye brand ye gyatayinza era ayinza n'okutula n'essula nanga abaaba olopye bubi olopye bulungi tolopa NBS eyange togi gundi toteekamu vaawo Sanyuka ya gundi mbu ya Star Times mbu ziri wansi wa Next Media naye ate mbu balala ozitegeera kakati yaga ati bano tebalina za NBS kati ani alina owolereza case siba Next Media Star Times nalabye baloya ba Next Media naye kyaganye omunene tayinza kuteekayo mu maanyi ge ennaku 14 gwe ng'oli ku munnamawulire wa Next Media ogimanyi kitegeeza ki tebeeyagaliza kitegeeza nti waliwo competition munnamawulire yalowooza nti omulimu gwakola agukolera kampani ye n'atamanya nti bw'anaagwa mu buzibu nga bakeizi their bosses they only care about their brands and their businesses kakati gwe munnamawulire okweprotecting oli ki jangu nga Bloggers Association we twaze mwena mujja if that court only had buli brand ya TV obe ya radio yasindiseyo bannamawulire batano omulamuzi yanditiddemu nga tulaba presenter gundi ne tulaba gundi kwa baba ina n'amanya by the way bayina aba mainstream bayina amanyo tusinga otegera naye omulamuzi singa mu kooti twagaite ba blogger mufulume tusigaza abamawulire abayina kadi z'ebitongole mainstream kooti yabadde esigala nkalu okakasa eyo yenjawulo nti kutereza bwe kyabadde singa bagaite Honorable Nsereko ne bemwaze nabo abayisima bafulume kooti twagala wano bakeiza abayina kadi ba professional journalists abazze okwerwanirira wandirabye ennaku mu tubagala bamweyimirire kakati omuntu abeera atyawo nga n'abamweyimirira tewali nalinze abakozi b'NBS sina n'omugwe ndalabyo bano banataliya batuuse leeti nembabuuza naye mmwe bantu mmwe are you serious oba munnammwe mwamuwaddeyo kebera abeeyimiridde isima okitegera abamweyimiridde basajja bababuuziza ne gye basula abamu nga tebamanyi naye nga batuusizza obligation bagamba weetuli singa omulamuzi yagambye aba case muliwa babaddewo singa ne case bamuleese na twagala ba mainstream abalina kadi z'okumweyimirira era yandizeeyo okakasa tebabaddewo era yandizeeyo jukiro banaba kubanga nabadde nsuubira okulaba ku mukama we Kafuko ndabeko ku baddu bonna NBS ng'eweddeyo naye kikulaga abamu babadde ku mirimu kikulaga si buli omu alina obbeerawo kale babadde ku mulimu ffe tetulina mirimu ababloga babadde tetulina mirimu we are jobless youth abayimbi bali ku side ki musango gwo nalabyeko abayimbi nga Jose Chameleon twagala mu kooti nga bavuddeyo mu kooti gye twabadde music as a whole or in the video music fraternity babaddewo music bo tebazze abayimbi tebazze awo tubuuza bali ku side ki tebazze kubanga abayimbi abo balaba Suuna is a shadow kifaananyi okisegeera they shouldn't bo tebaagala kunyiiza gwe Faruku beetaaga amawulire bagaagala naye era balina n'okuyisaawo kiri ekyabwe kati what do they have to do ng'abayimbi abaasoma don't appear on the scene otegeera because singa ndaba Eddie Kenzo ng'ali mabega ga Suuna ow'amawulire agamba kati ow'amawulire
ajakera kumacha nga edika kwa amazima kakatula music teza kuponga media teriwo otegera kakati edikenzo tayagala kwata brand ye afuna obuzibu n'aba amawulire baana akubira enkyessimu abagenti kana nalumbiddwe wange yes nina byenjagala okukola ki kubanga amawulire sebo abo bokka abaddewo amawulire obalaba nga babadde wabo ne bakusibira ekikookolo oyinza okukola ne kusuna tayagala mulanga oyinza okusiba kakati boba music bochi bakola bali mabega gasuna mu background kwa ekinaga omukyala Sindaleera baby yavaayo si akulira abayimbi yes n'atekinga stand n'aga nti kituufu betuli mabega gasuna babakole ki Sindi nga president waje ali presentinze fraternity yonna ate kakati gwe balonda kitegeza bali mabegage lero isima president w'ababuloga bavana abuloga za association eri wano ne bwemba muli sikiwagira oba mabegage automatically kakati music industry nange president gwe balonda oba bamu tebamukkirizaamu agambye tulina ki nesuna kakati awo lwe lutalo lwaba amawulire n'abayimbi ekyo kye tuyita naye obusimu eno bukubwa naye nga munnange eno bakuba obusimu ate waliwo suuna mukwate suuna oyo nyigira ddala wennyini abasajja baatuvuma dda otegeera naye tebabuga nti babakoluki babavuma batya so musango guno suuna ayina amaanyi yafunye amaanyi era ayogeza amaanyi otegeera ayogerera ababadde batasobola kukola ki kwogera ababadde batya asetinze president nti tukkiriza kakati tojja kuddeeyo okuba ebyokuba bakwatenga kamunye otegeera abayimbi batuuleko ewantu ageki kitamala ekyo kyanjogeddeko bubi bituufu oba si bituufu tukitwale naye nabo bamaze okutegeera nti babuloga tebasaaga otegeera okujjayo isima nga tagenze kitalya oba ayina emisango oba talina it was a statement already nayo yakoleddwa nti naffe temujja tutwala bwe mutyo naye mu mainstream babayimbi basiko walinze nti babakubya omupiira baseeguya bo balina kukkiriza nti ennaku 14 ne president w'olugambo Seeguya naye bwana betankiramu naye nga ate mwana wattu kankubuulire abayimbi bano bakaliculatize obi ku buli sweti ya omuyimbi okumanyika kuliko amaanyi g'omuntu ekyo tetunakigaana naye mulayini enchekereza Farouk there are mistakes that are done when we are communicating okay true. And we appreciate them because we are humans and I'm not here to defend the mistakes sizze wano tikubanga tamala enjagala nnyo isima kaye nti ensobi ze tukola tuzibike there are things that are supposed to change and we accept but how courts and prison see a basis joyinza kuteeka joyinza okuyimirira koti Faruku namututte mu koti kakati ensonga zaffe zagonjeddwa kakati ensonga ki eyagonjoddwa okukwata isima n'omusiba ne baali n'obasiba ennaku 14 kusetting example that no neera biba tebi you see bibeera tebigonjoddwa because at one day you are going to kati nabo ne bano banagamba otyo otusibye kakati naffe tetujja kavalinga bintu byammwe nammwe tubawalana kakati nabatuddeyo mu kooti bwe tuvaayo bwe tuddayo bwe tuvaayo what needs to be done it is the dialogue okay bwe mbanga ng'oli muyimbi nga nkwogeddeko bubi okitegeera kubanga naawe perception yo buli muyimbi ayagala mwogereko bulungi nesigenda kujjanga wano kuwaana bayimbi bya kisiru bye bakola ekyo nakyo tulina okukikola ki bwe tuba tukwitisayizinga abantu tumanye wawe tukoma I think that thin line yebulawo with micho eveyo esomese kuba n'abatusomesa nabo bagikozesa bibalwanira mu parliament recently twalaba bakanga beekubye waliwo tokosho za politics nga kutuddeko bategeevu nenga nabo beevuma otegera gwe waza oli mutamiivu you see moral fiber yeggwanga tefiiridde mu media mokka wabula otunulira entalo abasumba ze balimu bapasita nokana ye buli sekiteerwana nosanga pasita munenga avuma munne goli musiyazi goli mubbi gobeeza endiga
but religion yebeerawo okulyowa emyoyo otegera kakati ne mu government bunyini mulimu entalo otegera so kakati tukoledde ekisekita zonna is to sit down tumanye nti morally oba tetunayiga kukozesa mikutu gino the thin line between truth and wrong erinanaganya otegera goyinza okubiraba nti tamale byenjogedde si bituufu ate bwana atwate bimubeera ki bituufu ate si buli kimu nti kubanga buli kyoyogera tekisanyusa buli omu otegera Farouk ne bwokola programu ngeri best ku mazima era bajja kusiba banyi nnyo bannamawulire nsobola okuwano list abo bonna bandu lumwenda babasibako bajjo bannamawulire babaze basiba abali no mu mainstream nga ne qualification yazina ne kubanga boogera ebiki ebituufu kakati ayogera ebituufu bamusiba n'ayogera ebikyamu bamusiba what needs to be done musicians must understand that everybody ingana bwe bakutunyiza because nabo sibe bakola nti kibituufu secondly bogenda mulayi kyoyina osooka okukkiriza ye criticism whether good or bad now what needs to be done instead of taking me to prison onfuula omulabewo let us work together call me ompite kyendabamu mu Ssuuna kyayina if Ssuuna yagamba bakeizi bajje bamulabe ne bagaana ekyo kyali kikyali because the word sorry means nothing you say sorry and you move what forward naye bakeizi kye baagaana okwetondolera Ssuuna mu journalism bw'otandika okwetonda abantu bakumanyira credibility efa tonaddamu kwogera nani journalism etambulira kasitoolera munamoli n'ogamba amusoli awo oba wedde toliddamu kwogera naye kiina kye kikositinga ng'ogambye omuntu nsonyiwa anti kakati bano nabo bakibalamu wirather okwetonda kuno oli mu kamera katuwaze otamidde kyogaa program ozikola otamidde gwe professional journalist kakati nolwekyo bano nabo babalamu egoism nono naye ayagala bamwetonde kati what needs to be done it is a dialogue between oyo akwogeddeko ne gwe boogeddeko ebibiina bino ebigatta bannamawulire biyambye tebiyambye tetwagala tebiina kakubulire tebiina ever since Case was arrested I haven't seen any statement eva mu Uja mpozi gwe nga wagiraba saalabyeko ku president wa Uja nga mwali mwagala akole ki I did see him at the court sinnalabako na effectiveness ya Uja because Uja can talk to UCC okitegera nti kale tukkiriza Uja in fact Uja esobola ntekinga blame tukkiriza ensobi zino zakoleddwa naye ng'ekibiina ekigatta bannamawulire this is the way forward okay we are going to rectify these mistakes oba bannamawulire tubazaayo ku refresher courses basome okitegera one on one next media ne Uja they don't do that kubanga kugambye nti ne bannamawulire kati bani abatula mu Uja si bannamawulire kakati nkugambye bo bannyini balina competition baga abo babatwale manyi abantu abo bava next media bambeefula abo b'ekitali kakati bwe banakwata wabukedde era nayogedde ne Seguya yaŋŋambye singa baakutte wabukedde twandirwanye ndowooza olaba anga omwafubotoka buli omu alina interest singa baakutte ffe abaabukedde banditegedde now bo balowooza nti okukolera company ye safety not protecting their job so Uja teyambye tebayambye ate ejawu pulira ejawu oba yekwasaganya Yusima ali mu Uja ye nga yavuddeyo kakati kikulaga nti ebitongole bino tubibeeramu just because of the sweetness of their names nze okubeera ate mu Uja mbeera mu Bloggers Association bweba enannyamba because kati twagula eddi nze netumanya era bano babloga basiru bagwagwa ng'ensi bwetutwala naye ssebo ensanafu nga ziri 10 kasayinza obutaziyingiramu naye omukulembeze w'ejawu namulabyeko awabike naye ng'atudde ne Ssuuna owa entertainment abali ne Ssuuna tajja kusaidinga na bano leka tasobola emisango gino njagala tegeera kankubulire muganda wange
nti munnafe aveeyo twogere ekigambo kimu free gundi omunno ne bw'aba asobezza nga mukola omulimu gwe gumu otulanga wansi n'obala the bigger picture of which president is going to be set. Taata we bakutwalanga ewaka ne bamugaa Tamale yakoze eki yabbye tajja kuvumira mu lujjudde. He will fight so hard okulaba nti akoteininga obubbi bwo naye amala akutuuza gavumenti munnange kino na kino n'ekino n'ekino kakati nandisubidde nti abamawulire abali mu mainstream whether case is wrong or right, the first thing that they are supposed to do to protect their job is to first fight for case to come out nga kye twakoze ku Isima asooka aveeyo. Bino byonna ebijja okudda afterwards byangu Isima and Suna can find mu budde bwabwe nga egoism ne temper zimaze okukkakana bayinza okutula ne bakola ki naye Isima okubeera mu komera ne case it's a bad thing to the media industry. So media ziri kulwananga zo ekyo kituufu kye nagambye abobowe bali ekyo kye nagambye nti ebyo okuvuma omuntu ffe tetukkiriza ate tusabeera mabegawo kye nagambye nti yes it is true mistakes are made. Yes. Abo nabo abagamba nti tebakkiriziganya na kuvuma abantu they are right but they should also know that they are not perfect. Singa tugenda ku buli program okugituusa ku standard gye twagala oyinza okusanga ezimu tezimakinga. Let me tell you nze janyo okuwa example ku tatange yagenda ne Jambia mu studio which is against media law okitegeera n'ennyondo naye bali abantu be abali mu state they cannot let him to go to prison wabula after containing bajja mugamba nti naye wano wakoze eki wakoze bubi okitegeera kakati bw'obanga olwana olutalo lwonna osookanga ku protectinga mulimu gwo kuba okusiba case president nabo bagendayo kale tugambye gwe tuvuma abantu tewaliwo be basibye nga bawandise story entuufu ku corruption. Red paper teyaggalwa naye nga red paper waliwo ne buno opapula bwenda bobo buwiino bwe bukuba ebisinga beera bituufu akasatiro mu state house bukuba meeting eziba mu state house ate nga ntuufu gye bali abane anti nagambye buli ggulire libeera ne bayinfooma Seguya oyo alina story zaakuba omwogezi w'Oluganda president kampe ku Seguya waliwo story yakubwa ku muyimbi ti maama we bamulwepinga omuyimbi omu w'amaanyi Shiba abantu bagimanyi ti bamulwepinga bulwepinzi biki osanga yali ntuufu okitegeera naye Shiba bwe yagitegeera yakubira Seguya namugamba okoze bubi okuba story bwetyo tegeera Tony ne ango Shiba gye yagiramu yali nnungi teyakwata simu kubira Seguya gwe kisajja gwogenda kundaba bukyanga omanyira leero olinnya y'amagye yamugamba onkoze bubi nnyo tewandibadde ggwe okuba story efaanana bwetyo nti maama wange otegera naye bamiitinga ne Seguya era Seguya yawuli kyamukwatako otegera naye naakola ki namwetondera wadde yali ntuufu kakati waliwo story entuufu bagambye oyina amasabo nga naawe okimanyi ogayina otegera bagambye oyagala ebikazi ebikadde ogutali musango ffenna tubyagala nze tulize kuya ti Nalongo Donizera mbuwona namuŋŋamba mbu mwagala mb'olunkaabe nnyo nkwa ogwo si musango mu constitution naye ne Tony gy'okozesa ematalinga tokwata simu kugikubira munnamawulire kati ate munnamawulire buli w'omutiisa bwoti njagala nkubuulire mu music industry omwo bannamawulire bamanyi ebintu bingi era omuyimbi omu gwe basigwa okumanyako ebintu ebingi ye Jose Chameleone bingi bye bamumanyiiko era nga Chameleone oyo singa avaayo n'alumba bannamawulire abamu beyannaku ayinza obutakola ki naye waliwo ebintu bye bakuba Chameleone n'abitunuulira n'abireka ne bikola ki ne biyita
mpaka nga akusanze nagana naye muganda wange Faruku wanjogerako bwoti ne bwoti Faruku tulina ba minister betwogerako ozegera nagamba mutabani wange ebintu bye wayogera bituufu naye tewasooka kunkubira ate kubuulira lwaki twabikola n'ebipapula bibyo genda osomemu nakuwana esente zamki lyeggwanga lyetuzimba egoism teyina gyekola ki bannyini b'amakampani nalabye case badde bamusondera sente obo wetwabadde ku kkooti twalabye nga basonda sente simanya oba zaaloyo oba zaaki kaye yawaddeyo ne sente production warrant gye babadde basondera yes kwanadde nebuuza sente zisondera case kakati case nga production warrant bamusondera nsondere ebeera ya 5 ebeera ya mmeka ebeera ya mitwalo 5 production warrant nke twasonze sente ku kkooti eza case production warrant nzajja atuma mukoleki bamuleete nenga company gyakolera ne bakozi banne ani yazisonze bannamawulire ababaddewo okisegeera so what needs to be done ekintu ekyabadde ku kkooti kyandaze ebintu bingi biriwa ekisooka tokuba muntu nga toyina evidence kwate bagenda kulwanirira ekyo toyina okubeera ne evidence ekyokubiri okutwala abantu mu makomera ne prison si kyekikulu there are other options on the table okusobola okuyita gundi bagisetinze ekyokusatu president esetingiddwa tiwokuba omuntu ojja genda wano yasama omuntu oba bituufu oba bikyamu offensive communication yete tunulya nti byawamwogeddeko bituufu mbu yanyize and second the courts is wastage of man and time otegeera ekyokunanamu abagenda okulopa abantu mu kooti temuloza nti kooti mabaala they are based on reasoning and evidence gwe lwaso ojja genda wano weekola ebintu bye byekisiru olozeti buli agenda okwogerako ngomaze okukola ebyekisiru ogenda musiba tolina gwogenda kusiba kuba abalamuzi tebanwanjaga karakita ye eri assassinatable are you defamable kakati gwe naawe jangu abayimbi abamunwanjaga ebifaananyi byammwe webiri mubeera mabaala mwina story abakazi obagobera bweru ebyo byonna bikudifaminga era nga babijjiddeyo ne bamanya nti omuyimbi ono mu kukyusa abakazi kafulu kyobala nga ba MP tebalaga personal life zaabwe mu public kuba balina okulopa emisango gya defamation otegeera kale Bobi Wine teri kintu kisinze kutta Bobi Wine nga past ye buli we boogera nga baleeta biri buli we boogera nga baleeta so nammwe mulina okubeera nga muli defamable ekyokulimanye nti bano bannamawulire be babazimba teriyo omuntu alwanagana na media nagiwangula lwakuba eya Uganda mwawona nti eri divided eya Uganda bawona bwonyi nti just wamma waliwo egoism n'ebyo bikampani byaye bye bakolera otegeka tewaliwo bumu naye amawulire gakuba Trump president wa America mama abasajja bakuba Trump nga CNN mara okuba Fox News nekuba omusajja ne bamulabisanga omulalu nenga Trump si mulalu omusajja naganyenze kusisekala president wa North Korea tusaininga emirembe ne bagati ebyo bya kisiru byakola aloza kwa Trump ye president ye ko America yakasoko kusisekana president wa North Korea mpaka amawulire gakola era nga bami musajja atwaga that is fake news era Trump bamufula nga yomo kuba president ku birungi byonna byakola news kye yamukolo ogimanyi ku birungi byonna Trump byakolera America otegera naddamu nali writing endagaano za trade deals Trump yavaako nga balaga nti ye president yakasinga ofuga obwo byame byonna mu byonna fenna buli omu yeetaaga munne bwe mba nkwogeddeko bubi totwala kaye mu kooti totwala isima mu kooti naye naffe era nga babuloga tetwogera ku bintu byetayinaako muki mutwe n'amagulu abantu ba mainstream mweddeko oba gavumenti yenyize gamba obusajja buno obadde buliddewo anti tewaliwo musango genda mu kooti nga gavumenti egulinamu interest kyenasookeddeko tewaliwo gurupu y'abapolitician abanyiivu abakoowa kuba media yonna ebadde ejjuddeko simanyi bajjo simanyi kaye otegera nga bakoowa bajjo yavuma abalamuzi luli yalina puroguramu gye yaliko ne bamuwooninga bamukyaza kwanika ati sabula n'asooka avuma omulamuzi eyasiba Keizi mbu yajjamu olubuto kati ebyo abalamuzi ke banaabakwatako oyo bajja aba tebamusetinze busetinga ate kuleka musajja abalamuzi ke bana kati y'omulamuzi ali eringa
ngawulira ebyo nga lwaki taasibemu nga lwaki taasibemu judge is emotional. Waliwo omulamuzi yali musango ne baleeta kirwepist nga ne muwala ye baali bamulwepinzeko kuteekayo abo bakolagana abo kuba omulamuzi aba mulamuzi ye kasita akoona bw'ati kasita amala okukola naye babajjo nabo beddeko osegedde toyinza kuvuma balamuzi otegeera so n'olwekyo you are setting precedent tutegedde tubanyiziza omulamuzi waba tasaze mu fevayo genda ewalooyawo mwapiiringe naye bwe munagula olutalo ku judiciary byo biri mu Uganda airport wane mulago abantu babeerako okusijeni ne gavaako ne bafa neera postmortem noza nti ziri endwadde zibalina otegeera abyo bibiri Egypt amasannyalaze gavaako Mubaraka n'avaayo ne yeetonda gavaako eddakiika zaali 15 nabagamba ne mu nsonyiwe Israeli tennatulumbako wano biri nomo gavaako wane mulago president yabadde Dubai ne tuswala bye baalaze mu expo yataddemu milioni 5 abali e Dubai president yabateddewo sako ya milioni 5 abali e Dubai bayambeko abo abali bonabonere Dubai abo president yataddewo yayise ba investor wali obuzibu president yayise ba investor omanyi company zigenze zonna Shoprite egenze Nakumati egenze Afisere egenze anyawo omulala agenze anyawo omulala taxis agenze. It is a reflection of war bekengera stability ya Uganda nena buli nalabyagamba bajje anti president kyasinga kati okufeesinga ba investor bana investinga mawanga baina ba advisor bago mawanga ago ajaye kitabo cha East Africa ne bamugamba Uganda tegenda kubeera stable emyaka ejidako ne bamubalira company ezidduse mu period eno because of the stability in the future they don't guarantee Kenya egenda kyusa omukulembeze awo manya nti emyaka 5 giri stable you can invest there because bagenda kulonda president mu kalulu akali stable kakati mu Uganda tulina omukulembeze wa myaka 8 taina musika succession ekyali wote wali so economy nayo yennyini ekola bubi government yatose nokuleta tekati set zobe ziba ku account yatozikozesa bagenda zikujjako so n'olwekyo government njavu kakati president adai n'okusituka agende Dubai ye mwennyini yenonyeze ba investor abagaye banne mujje because no company zigenze kakati omusajja owe Dubai awulire nti taxis egenze uchumi agenze Nakumati agenze Afisera agenze chechi tutezi kati awo investing awo no byabadde biswaza ate ne kyamuswaliza ddala lato miliki ate owabwe mwennyini lato wa banene abamuliranye kakati atosola sosawoza mwensi zemanyi nti mata agamatagamu ate ne gasookayo kwate mwanyi ziteekewo naye twaswadde eyo si ba MP ne batukawo nga terina abaanifiza. So president ayinokola ekisoboka kyonna okulaba nti ekiganyo tuletera ba investor lack of seriousness eri mu ambassador ne president yaga nti Bobi Wine yagenda mu America nagaba ba investor teba investinga Bobi Wine atayina embasa kwata ambassador wo mu America mugobe kye kimubeezaayo ku protect ekitibwa kya gwanga your role is to protect ekitibwa kye gwanga Bobi Wine rolo ye kuvuganya government oba agenze mu America nayogera ko Uganda ebyekisiro we have diplomats that are fully paid. You cannot tell us that Bobi Wine omuntu omu can change investors in America. Ataine embassy. Aina system che. Kabe bwekwasa. Osegera economy yeggwanga tulina okuddayo tukoleki. Tugitereze. President ayino kisaamu amaanyi. Bino bya vision 40 vision 50 buli kiseera bwe tutuka. Tanzania eri mu middle income status. Neto sola kubanga oyinensi nga ne pipeline y'amafuta wogendo gizimba abasajja bagula wodda. Aba government bamanya pipeline wegendo gitagula government ecopasetting government newa Kagame yoje ebiri olaba ne Tanzania nene naye eri mu middle income status Obasanjo ye president akyasiza okuba mu Africa yabba Nigeria neka kati ate wone myaka 6 mukaga tukuliyetinga Obasanjo abalala isimo mwabakachi ayinokola ebintu bibiri muganda wange isimo ategeere nti kakati bawagire NRM
bawagira ebintu byabwe bingi ategeere bakwano be ate okuva naye ategeere nti alina abalabe abeere cautious. All access oyina amaanyi mangi mu Uganda tuli miliyoni 45 weesiimye nti gwosobola otuuza kooti n'obeera ne looya nga Honorable Nsereko akukikola ki akuwolereza bantu bangi nnyo banoonya ne balooya abalina credibility ne integrity nga tebabayina ate nga b'amaanyi naye gwe Katonda yakusaasidde toyina abantu abasobola okukola ki okubeererawo kati kitegeera olwaleero nti oli w'amaanyi era otegeere nti oyina abalabe buli wogenda nga ku TV nga bakuwadde opportunity manya kiki kyogenda okwogera nekyo talina kwogera weewale okulumba abantu nga toyina tafaali ku success yaabwe singa Seeguya ow'olugambo ayogera Chameleone ayinza obutabutwala mu kooti kubanga Chameleone alina byajjukiramu naga Seeguya ono yambeererawo oba twabikola kakati Suuna tayina kyalaba mu Isima kyeyamuyamba oyo mwewale era oba omwogerako gw'otalinaako tafaali oba gw'otasobola kukubira ssimu mudduke nze Faruku osobola okukolako program n'oleeta omuntu n'anvuma manyi ti nja kukubira oŋŋaye nti kyabadde bwekiti ne bwekiti kaka enkwatagana eyo kakati Isima bo baagala ofaanana bakasuku bano bakasuku boyagala ofaanana oba basendi bo sendi alina contacts z'abayimbi gwe wakava Sweden bazimbye abamuwulira gwasobola okutuma gwayogerako kyenagamba n'atazza ddoboozi kwa sendi awo bakasuku basobola okuvuma omuyimbi enkyato ne bagenda ne bamuggyako interview otegeera ku YouTube zaabo oba bingi bye babadde bakola emabega kati Isima yakajja yakava Sweden talina gwazimbye naye ate bo bamulabanga omwonoonyi ayonoona bwonoonyi ng'omwana ewaka kyatazimbye bano bakasuku n'abamu ba entertainment analyst boolaba bazimbye waliwo pati zaategekebwanga edda nga omusajja munnamawulire yaliwo akubulira Chameleone wa 2,000 si mu byaŋŋambo wabula yamuli close Chameleone we 2,000 akubulira Bebe Cool we 2,000 akubulira Bobi Wine we 2,000 abo bannamawulire bakwano ba Bobi Wine nnyo yategekanga ebivulu busaba nagenze busabale wa Bobi Wine nensangayo bannamawulire nga gye bali beetuulidde bali ku byannyanja bali kakati gwe manya levo otegere nti bwe bankyaza ku Tooko Show nyenda kwogera kwani Chameleone mukwano gwange nja mugamba ebimuluma n'ebimusanyusa abitwale naye Kenzo si kyali wange simutegeera bulungi mu criticizing on a constructive criticism eri positive kubanga ne bonaamugamba ensobiise ne bonaamugamba ebituufu bye talina kyakulabamu kuba waliwo omuntu gw'omala okwogerako nakubira sinaga tamale nayagadde nnyo pulogulaamu yo gye wakoze naye buli w'omala ng'okola pulogulaamu n'otafunayo bakubira masimu kugamba nti wano wannenyezza bubi oba wano wannenyezza bulungi genda mpola bayinza okuba baliyo bagaye kivubuka kino balinda bategeka nku okwocha kakati Isima ino kimanyi bakuŋŋaanya nku yakava Sweden entertainment industry agigenda empola si buli omuntu amwagala ono muganda wange Wisdom Kaye Kaye yakuba Kaye akuba ate Kaye ebintu abyogeranga we bikola ki Kaye naye akitegeere nti olutalo lwakoze lwazze ojja kukola wano pulogulaamu ina saateke ebisajja biri eyo byasiraanasiraana dda media industry bikulaba weefudde social analyst gwe entertainment analyst kakati no anti ze mna abatitizi bawangaala mangu kati tukube ba fresh kid betuzimbye anti mukube naye nga mukuba bituufu byona alaga omulamuzi mu kooti nti my road of worship the evidence is hiyo omulamuzi naye omulamuzi ajja okusindika ekitali omwaka mulamba jajja yichuli wamulabye